ku Ugandan lifestyle. Mahadi Mutebi, oli otya? Ndibulungi. Uza ku bantu. Balamusiza ko nyime na watu kubirira. Okay. Nze Mahadi Mutebi. Rep. Yes. Sebo. Yes, nze Salina C. Mwe bali kubanga mugubira mu jebaliko. Okay. Actually mbeba za nyo abava manga genja wa Saudi Arabia, Oman, Dubai, UAE, Denmark. Abantu laba mu nsi yonna. Bungereza, London, America, okay. Uganda, Kampala, Gayaza, Masuba. Dikirawo. Kadi kakati katuanikeo nyinyi Saudi. Ai Saudi eno wali abana. Abana bano mbage ndokola. Naye mbera bwetabuka. Batoloka mbeji. Biyomba. Bwe batoloka ba forming associations ezibabezawo. Kati baji forming baraniko kwenonyeza emirimu. Banji nyo, majority, bali jidda, majority eno nye mili mnejifuna. Deni mulimu ya mpurungu se, ezi takulachi. Ezi vaku chazi tuwala, obo chitegira. Buwava mungu na labanga, ibuwe wakula. Abamu wagena, nipademu ni wakula. Dini ya mbalabaga nukulachi. Nivasigara, ibuwe ilu, nga wakule minu jia ukwe tuunda. Ilabu wala banji, msaudi betu undire jidda. Kati, mwiki munu mwabadeka kakripu akari kinze, akuwa mwala. Gubaita leti, mwumukala pia bida kutiku kwa kompyuta. Umwaru ya kwanza au kutamide tukukiza buzanya kuwa nukuhuni kwa YouTube. Mbufa ya ulitinga mateka. Chokala siyuga zanyina. Wakataambi yako, yu yaba debanji bakala vienyo. Leti oyo, mumanyi, on a personal basis. I even have a contact maybe. Tuwa kunambai. Mwaka mkwe kunambai ya leti. Hey, jasa na kusetting up story lo chama de leti kuwe na mkazi wa Victor Ruiz. Amaya leti yali angama tia girlfriend one. Wa Victor Ruiz. Chikomando. Chikomando remix. Ya yeah, nisa msajaya ya msajaya wangari eno. Ayina kakazi bambi kalibwe mke tunda. Anyway, wino bia ansi bivamu. Evi soka chajuna. Evi yako miyao. Evi yani. Evi yako. Ne Victor? Victor jamala binyo nyo na mja mufuna. Kakati. Wajumutu. Awe, Victor. Ya njamurita. Victor njamurita. Siya, unaluwa ni Kampala. Kakati, chidi uo, mwabidabye. Chisoka chaviona, kubateka gali Saudi. Nebige na maso. Aba na wano Lwaki, bava kuchaba leta. Nebasalo panguku wanida basajyo. Nekatiye, bane wakanda amanyi bategira nyo, bane wakanda wana Nigeria. Baine ndo zante, bune wakende munsichi. Ba survivor. Ba sigara ba amanyi. Of course, chiba kole, dila ambaji, ba feze, ba koze bichi. Uganda, Nigeria, tutiye nseta bakamu. Na ye. Bali mwomo Uganda wano. Yes, chisi nzire nsiti wakona. Manyi Uganda ni jeno ntemu. Na yate ujaku kutaka. Yes. Ata Uganda batemu. Batapu. Kati Afrika yon natu wakawa Nigeria, Uganda. Okay. Nzire nsibili. So, bano, nsiji bali musi ya kusagi wako. Wasaji bali babaka batika wawa, sabu kazi wako ina vila yoyo. Baina jema kungania blazeri ya bajibati vika. Aunt, yes. Saudi mfuse singo kutabani. Saida no msaji ya kukuze. Aliku risiki. Aina kubwa honga kusa kwa kujulizi. Watch tege ila. Mibi uli anti baba wafuni saka damu uluguto wabichia so muta. Na kwa kujulizi. Kuhinzo kudiza. Watch tege ila. Okay. So wakulo mwezi msinga Saudi Arabia. Wata ambia kuluwa malo itada kwenye. Watch tega. So bika Dubai, kwa Dubai yonu unisi. Dubai yonu unisi nyo. Alwa Khalifa bali wangala ku. Kuchusa chini. Yopi na izinga Dubai venga Europe. Watch tega. Na yeye Saudi bacha ibiti conservative. Bacha hali nyo, so not a bit. Yes tega. Nyo nyo nyo. Conservative nyo kumitubia dini. So, yutu yonu yivi kutaka ni sharia ya yavu. Tambia kumala maru wantana bodi. Kumabali. Abasaji na wolusi wababa aga nenge dini bali mitinga. Necho kubanga, echeone yuzo kalabba. Wachitegira. Chibabe ya chizi unyo kubanga. Singa baka tuwetida wa. Chibabe ya chizi unyo kubanga wako lukwende. So, chibanga imo mtu kukula ke mundu. Kubanga tiyari kende. Wachikutiza kujike santi ya kula ndokusoke na kugwe. Wachitegira. Kachenebuza, hapa kule mundu basi kesisa kubani. Aniche gamba. Kubamba mkatawe no testinga mkutu. Ngatanda wako kena hizo soke ya kugwe na wewe kula. Kasi kesisa kubisoro. So kajikwe na wewe. Ubo ukubwa bwamalaya ya musinga Saudi Arabia nga. Akukuza chumiji singa watika gamukwata. Gamuja kwa nsingu. Hanzo kufuwa inacha kuzi. Mbili tuwa na mamuti deji ndi bakoze bichi. Biyo. So wali yensi tuwa kwefu ya musha. Ok. Wachi tegeze zensi. Chukizo kwa gana. Aba na bano. Bwe babe na munda. Ni mamalo kukura ko.
bwatu okebwero nakuzamala ngala uzingezo wiki katugama anonya sente oliswa veri munda baveri munda ngenyonte baluma akabozi teri nebidala bwatu kwakwe ne baloza ku bantu kubebwero kyenategede konde abagule nyo bano ba taxi drivers na abalala na abayo begini babakola ki agenoloza ho ngangula bisatu nagata mu bisatu ebi ngabigata omwezi mulamba abamenyekera bwere abamenyekera bwere ne bagano okudda munda of course era kiringa wanu kubanga era twesa nti abana abamu bakola bwamalaya era nabo bamala kuloza akonti basobola okumpa ebiri olumu mu kino nsobola okola emitwalo mukaaga nalabanga emitwalo mukaaga adda agikolera wiiki ssatu nalabye ddala nga bino byangu naye of course ekyo era kiddayo eri emabega ekintu ky'okwagala ensimbi ezaki ezamangu ekyakutwala okimanyi omulimu omutufu gwolina okukola okola ki omumanyi lwaki oba osalawo ogamba nti kangende nkola bwamalaya owulira nga kiri kiganye okusinga okweyonoona komaweekoyiye kubanga okuloza nti ensi ekombi banaewe sikola kino obulamu tebugenda kuddawo ekyo ekisinga obulabe mu nsi kyeza nti gweoba wejje mbantu n'ogamba nze kambenga bwe nkola ki bwenjagala kati era ebiseera ebisinga kyobala nti abamu awulira nga alemereddwa ekiyumba nga bwe babiyita alemereddwa ekiyumba weekyeyo n'asalawo akola ekyo endiriza teziba ki teziba nungi be oba owulira nti gundi yabula tetumanyi mayitirege tetumanyi mayitirege wemumala obutamanya mayitirege asaana okufiirayo ngaera temumanyi kikola ki kigenda maaso kubanga bali basobola omusiba mukomera ne batamuta era temumanya kikola ki so nga ate oba oli awo onoba omukyumba oba asobola okwekubira ku nduulu oba asobola okubaako wadduka newakuwadde nabyo bizibuzibu so nti kati bw'oba orisikinze obulamu bwo maadi nga bwagaye nti oba orisikinze gundi esembayo risiki esembayo okuba embi gy'oba oyingiddemu dhani ono gw'olowooza nti nno asobola okubaako akisensi waatolokera waakubira enduulu n'ebirala ebiringa ebyo so nti tumanye ekitutwala eri wekiba kiganye tulowooza nti no kyasi yensembayo eyo mu nsi komawe waka kyansi ey'okubiri tomanya katonda asinga okutegeka gwe tewemanyi katonda asinga okukuma ebyakutegekera nebyatakutegekera kati gwe weekomya n'omanya nti banewe nzira e uganda ng'ate mbadde eno kyaka obulamu bugenda kukoma komawe wetetenkanye obulamu tebukoma okujjako nga gw'ofudde okujja nga wewaddeyo nti nze oba bukoma oba kikanfe naye obanga mutufu okyalina future ate kyensinga okwewonya nti bano abaana myaka kuva ku abiri paka kwameka kwasatu ekyenya 3-5 n'ate ne bawo batono myaka ku abiri paka kwasatu kyenya emyaka oba okyali future eba ekyalingazi obamu bayinza okuloza nti future yo kwe kubeera n'ensimbi ennyingi kwe kubeera n'okuba nti olina ewuwo amazima sibuli omuntu bamutegeka okubeera n'ewuwe osobola okuba nga gwe omuwala ewuwo olina kuba nga olina kuba wa musajja naye future yo so tolowooza nti buli omu ku nsi alina okuba n'ewuwe buli omu ku nsi alina okuba nga yeerabirira eyo si future bangi nyo bye balabirira naye ngaate future yabwe ntangaavu Mahadi kati omwana very beautiful girl lwaki nkyogera kuba alabika bulungi omwala ono leti what are the effects eri famire ye kuba kati YouTube eno eri international owulira omuzadde baakusindika okuva ene Kampala ogenze mu kiyumba which of course baba tebamanyi nti okola bidala naye kati taata we ali eno Kampala agenda okulaba wakatambi katambula leti kyamala okuba embi oba okitegeera nakati tugyogedde abantu bwotandika bagamba ki wali okubanga oli Malaysia oba oli Dubai oli Dubai mutu atyamu n'amanya wagenda kweyiya naye kati omuntu bakusindika mu kiyumba nimpi nebagimanya avaayo dda kuba wa sleepless night sikyuka kyoba okola so si kirungi by the way ntya nnyo okutega mama wange embuzibu nasoma ebizibu byenguwamu nebiwenaku ngaze nga simugambye yemugambanga nakiyita mudda nga kyaba kiri solvable naye ate nga yajja kufuuka ekizibu nange mama wange nabisa mugambe yukitegeera omugambo ekyo nasula ngaatuma naye nga kiki kyagamba osokisolvinga nekivaamu omu namukubirako kumotoka essimu yemugambukade enzira nje ndikukuba nemotoka yakuba essimu kiro kiramba okitegeera so omwana wenna we balanga nnyo naye ng'akuba essimu ali mu mayiro bibiri okuva bendi okitegeera kati webalanga nnyo oteeka bazadde ogenda kupa makanika oba ya kati webalanga nnyo oteeka bazadde wo mukweraliikirira oba okitegeera kyo sikyagali yakodda gambe ezo byengwamu era kigala ekikuka mamage n'ategeera n'awulira ati oba tolina nsonyi ku bazadde bo batabakola ebintu ebyo ogonde nti imagination egenze ekyuka tulina bad back nga nyuma wali pawudi kutya bad back kyayitamu oba okitegeera abazaala toto baina bamama babazaala bina bye bakola baba batabukada ne banyaabo bawuninnwagi
Watch the gang. You see, gang zeta boka. Nasa akana kasini. Kaso bangoleta sente kumbeza. Nasa akana kasini. Fonde tadi wange ali dot com. Boyfriend wana umlete wakatafayo. Yendo ni akasiru boka wata katika nyoka usinga. Kani yewe chisui kama na inavyo muko. Wakari katwala gu. Ah. Oje tukadi M. Nasa kuta kuta ukolanga nuno mkaza kula mbala. Yes. Tukadi kushaya yonda. Kwemanya jo mani damu ane di ni yote kaka wabwe. Eni boza na zava sidam. Mkazo akora mubala. Sina akora mubala ni bara dam. Yes, bara yenne. So ne, eji kucha yonna kati nga ko Victor lose nga bude ko dam. Nga bude ko Victor. Aje sikita mlafu ngo agende ko lokola. Ah, ne baba denko akate no crossing borders. Kuba kwepelege singa. Biya biwedde. Tumalanga bisera. Kwa mtu uomu wakala, ukumiembea javali. Chituwa udeti ya mbele kuzechi. Ya tulemelede, kukenu nye future. Mnuka saa gende uwele mbasi cha, ticha yota izi. Hii, nishuwa nga mwagala mwagati, unama genze ni batata. Kala depasete jitule nye kumau. Hii, wa hizi uchideka? Nizi, andi zigami dozi yangi siya vliyomu. Nizi nimba kwa kote nostrenyo inoge anogenda. Hato, jagala uunzi. Kuna mwami mularangi mfurumu cha. Mwano minati. Ubeko ubaka buwelezo mwano noletisha. Nibani. Abado uzanti. Abafo kumulamu kwa batuwala, na afoka singa kwetu nda. Nechitibu wache ngomu kazi, wawa achitade. Cheso kwa baju kizanti, mchale na mtu wachitibwa. Umasoga katonda, umasoga abantu, buli mtu, buli umasoga chintu chono mchale chitonde cha achitibwa nyo. Mchale buliwe gabangula, buliwewe fula, ntuliwa buliomu, jokomoku chogorua, nukwisi wamu amasu, lakuanti bote bachimanyi. Ichiwa kubiri, nti tewe gara tinganga ko, nti nkomi, uwasi chaina chakola, chakola. Uwange chiumba chiganyi, uwechi chiganyi, solo kudaro nofu na life yekola chi. Uwa nofugeza wako second chance, nti nacho chikola chi, chisoboka. Nekulu uwe gara tinga ko, tizibana ye nkomi, tewe venu, ngeenda kuswala, bane kuswala chavungu. Waluwe chiswaza anga, chiswaza. Nzi tuweza kufa kuchirungama, tibane badeba mbonya unyankomi, yeo nwe, ne abane kusunga nzata bana magezi okay. Wabula wobo komi atote tinkanyo bulamu ategwe embala kugamba gugwe embala mwezi ngamba ye chikezo na ategira bulamu koze chi buganye katika atetinkanye chino soti tetubeleyo ne troza anti destiny ya fe kubira bwiru okay. No solo kubira wano ne tubira wano nafa bamwe tuli yes atewe chibanga tusaze kubira bwiru usolo kudanudayo tukole byatutwara yes kale tuli ku lifestyle.